Ebyo nga bikyagenda mu maaso, NUP olunaku olwaleero ebadde ne press conference. Eyaleero. Ebadde ne press conference, eyogedde bingi nnyo ne batangaaza ku bintu byonna ebyapeninga ku kitebe awo. Laptop ziri Magere. Naye laptop gundi batulaze bwe bazijja ku NUP ne zigenda embuya mpaka eri kundi. Bazijja? Bazijja ku Omusajja wange bamulidde. Ani? General Gaddafi. Bali musajja wange oyo nange ebyaddala General Gaddafi abadde cool nnyo, nze nga nze bebadde mulaba ng'ali Abadde easy. cool nnyo, naye ate kavidiyo akamutwazizza yasusse. Yayiseemu, yakubyemuko. Si kuba alina akasajja ke yalumbye, kaneiba ke. Kandi. Vidiyo tewagirabye? Nange sinnagiraba, Jordan mpulira. Wawo guy nga bwogamba oba neighbor oba alinawo bbaala oba ki, kuba nawulidde agamba otulekanyiza ebidongo, okitegeera? Kati oba guy olutalo ne lugenda mu maaso, guy nabanga eyewana mbu kuba Gaddafi yabadde abyogera mbu bulijjo nkulya wewaana mbu gwakuba abaana ba NUP amasasi. Musajja n'amugamba, "Eh, obadde oteesa otya?" N'amugamba, "Nze nno kati ogenda kundaba okuba amasasi, naye nze ogenda kundaba." Yewolera akasajja nakamugamba, "Nno va wano ogende kuba oli mu maka gange," okitegeera? N'alemerawo. Kitegeeza ebyamuswaziza si bya NUP. Simanyi nkikibaleka nebyo biyinza okubeera kuba akasajja kamugambye, "Ngenda ddiringa naawe," kuba waliwo ne bamukwatidde ngaolaba mukamera bamukwata ng'alumba bane. Omuntu wagamba, "Va mu maka gange, genda, Alina genda." nga bamukwata. Ka video tulaba mmotoka tebalaga. Drone. No kabangali patrol. Yabadde nnyingi. Zabadde zijjudde nga kuliko n'abayimirira bali muleeya. Alabika omusajja oyo munnange nno yamusibisiza. Naye Nga si bya NUP. Tumusabira bitambule bulungi aveeyo. Nyanzi ye yavuddeyo mu kkomera. Eh? Abadde yalagawo badde Sooka ddamu statement eyo. Nyanzi yavuddeyo Ewa. gye baali bamuwambira, simanyi oba Gamba kkomera. yali yeewambira. Naate mmwe. Gwagatuwa yali yewambye. Ah, ayasamye. It's not Mulina be sauce? Ah, Sozi Nyanzi yewamba. Nyanzi yewamba. Naye ennaku zino NUP mugala kweswaza. Kati mwavudde mu kuswala, Gamba mweswaza bweswaza. Sookoleke Nyanzi yewamba, tebamuwamba. Eh, Yewambirawo. Bamuwamba, naliwo. Bamuwambira mu drone. Waliwo nga bamuwamba. Ah, ah, leka nzija mu byekisiru byo munnaye. Twalaba, twawulira bagamba ne vidiyo teyaliiwo nga bagamba yabadde mu jam. Ah, video yaliwo. Okubbiri. Ku 2. Video yaliwo. Vidiyo weri. Yes. Saagira. Alwana n'olwana n'abasirikale, naye nga gyeyagenda mu drone gye tutaalaba. Twakoma abasi Yali yekka. Mugwana nti kati nkunyumiza nno vidiyo Ono eyafuluma. era source. Ne Waiswa yajogerako ne bagiplayingako ko bati ku NBS nga Waiswa nga kwali ng'omusirikale bamukuba. Kakati Eyali ayogera yagamba yabadde mu motoka ye ng'ava ewaka ng'ajja ku kitebe nga yavuga. Yali ava ku kitebe, kyemmanyi si bwe kyali. Waiswa agamba bavaayo Ku kitebe. Nga ne Waiswa wali, yes, omukulu ali mu mmotoka nga ne bawaiswa weebali, mbu baba bakwata Waiswa. Nyanzi n'avaayo n'agamba, "Mukwata waaki?" Ne bava ku Waiswa olw'okuba yeerwanyako ne badda ku ye Waiswa n'atandika omulwa. Bu vidiyo weebuli, genda ku TikTok. Kakati kati awo kwewamba kujja Tugenda empola. Kati ate agamba ati kati bifuluma bingi. Kati waliwo ate agamba waliwo gwe ka audio kenza ke nawuliddeko nga waliwo omwayogera mu bintu ba NUP mbu yali ajja ku kitebe ne mu bitaala nga jam akutte mu jam, ne bamuteeka drone ne bamujja mu motoka, emotoka yagireka oba yali yevuga. Balaga nga nenyanzi bamukuba n'afainti nga Waiswa namugamba, "You're beating a dead man." Omusajja aziise ate mukyamukuba kanoonyo. Ezo nyinza ate nga zitukula, oyinza ogamba zozezza kyeyabadde. Kakati kati kambuuze kati, aha, kati awo yeewamba atya? Ati edda sigamba nti kwewamba. Nze njagala kuwa ka audio gyekali era ng'omuntu alagamba mu NUP yagamba, "Muleke namwe tusiriwalyako ne drone ze mugamba drone yiye." Woba owakana nsobola obbawa obujulizi. Ate Drone yamwamba yiye. Yiye. Baali bakozi be. Nsagala kubuulira yabyogera. Eh? Singa omwana avuga drone Abaana- yambayinza yali mu ddulo. Abaana balina soosi. Eyo nayo soosi. Ngenda mukugamba naawe omumanyi azungira nnyo ku mukulu omu wano ku kido eyabyogera. Ani? Ndeka ndeka ndeka. Musajja mukazi? Musajja. Kale. Era yamugamba nomugamba oba owakana vaayo ogambe nti nnimba ndeete obukakafu. Kale kyale tetuganye nga bwogambye nti Naye ngenda kambuuzeemu kano. Kavidiyo kalaga mukulu Nyanzi yeevulunga mu ttaka ggwe yeezooba n'abasirikale omutwala. Yakomyewo engoye zigire Zitukula mukwano yakomyewo zitukula nga n'akakindo. Ate enkuba tenatodde enfuufu yakunkumulako enfuufu. Ate ne bali bali bakuba yali mu ngatto naye kati yaddidde mu bigere. Muleke na musajja babadde bamuwambye. Yali mu ngatto si bwe kyali nga bamugya mu mmotoka yakomeddewo mu bigere. Nga buli gabagamba munjogera bya kisiru. Yakomeddewo mu bigere. Nze nseka ono kyange nti omukulu yeewamba. Kati ndi mukwamba Nedda omukulu akafaananyi. bamuwamba nammwe. Gundi atugambye. Kuba nze nalaba bwe nti n'agange ng'omukulu bamutwala mu drone. Drone teyali ya white. Ate tulinayo drone mmeka era ya white yesomba abantu. Ah, wayi saalaba tebantwalira byekisiru sira gye nalaba. Oba bamuwamba oba yeewamba yamanyi. Kati basebo ne bannyabo. Video katulageko. Ka video kaleke. Sigaza soosi zo bwe banaakutwala ojja kukaleta mu kkooti. Nga batwalira ki? Era nekyasinga mbu baali mu jjaamu ate drone nebakiika kati jjaamu ate eyo yava mu bbanga. Nze kye mmanyiiko kye nawulira nti baba bava e Kavule. Yagamba yali ejja Kavule. Batuuka ku bbiri awo mu mmotoka omwo mwalimu Waiswa, mwalimu n'ono omwana abakuba ebifaananyi then ne Nyanzi mbwawo ne emmotoka ne bagikiika. Chairman Nyanzi yali yesimbyewo Kawempe byakomawo. Yakontestingako ekifaananyi twakiraba. Aba yali abasambisa. Akyakulwayininga majja ga nnu. Saabaduumizi ne bamukwata. Ye saabaduumizi? Eh, tokimanyanga. Yajja ayambadde kombina ya white ng'oyinza ogamba wa traffic. Ye General Saleweri oba ye CDF waffe? Eka ye muhoozi we. CDF. Ye muhoozi wa nnu. Bano gavumenti ye erika bayanguye ogiggyako. Balandikidde ku CDF. CDF naye alimba. Tatambulamu yadde na kabundu. Yadde leka batuli talina. Tebabakkiriza beera na bali si bajaasi. Si basirikale. Kale lwaki ye CDF? Talina na patrol. Bantu bamuteekako buteesi. Alina ababoda babiri. Banne muleke kuvuma bantu bange. Basebo ne bannyabo, oluvannyuma lwa Nyanzi ate okugira Abaana ba Nup ennaku zino bakyavuma oba kiki? Kale kale. Ozonna lwayiso kirala omulala lwayiso n'avaayo ne yeetonda agenda okalabe ku TikTok. Bali serious baagala kuggyako gavumenti eriko. Kakati Bwe twali tutya yali avuma ennyo bamweggyako bagamba diversion state agent. Ani? Umaru Kiseka. Umaru Kiseka yali ayogera n'ebitajja. Kale Umaru Kiseka. Nga yali abulako kimu Ate bwe ku bennyini bakuba Umaru Kiseka yabuze ne social media. Yali mu campaign, yali mu campaign e reporting account ya Zubeda. Baatwala TikTok ye. Bagitwala. Ate alina wasinziira otugamba Umaru Kiseka. Account ye bagitwala. Naye eno ey'okubiri gye yakagulawo. Okyamulaba wa? Bano, abaali ku campaign ya Kasuku okuggalawo YouTube. Bira nti Umaru Kiseka. Kati CDF. Foot soldier. Y'abamaanyi nabo Account bakoma. yagenda ne Nyanzi. Ongolivu my president. Olaba tubawalabula tetunnalya, olwo tukola tunywa. Naye ekibiina kino kikoze. Kati basebo ne bannyabo. Kikoze Basebo ne bannyabo. Oluvannyuma lwa Nyanzi okumukwata, amagye ne gasalako ekitebe bubi. Oluvannyuma lwaki? Wamma oluvannyuma lwaki? Oya, ono yalina omulamu oguliko ogu. Wamma Shina, oluvannyuma lwaki? Wala nsiba. Ah, Nyanzi tasobola kusiba. Kati drone Tasobola. Oluvannyuma. Drone ya- N'omukulu Nyanzi okwewamba. Ogambye drone yiye. Ogambye drone yiye. Mbadde nsaba chairman Nyanzi drone eyiyo ojja otwaleko n'ono. Nange gye nkimemu. Ko tulabe. Wama tojja kupostinga free. Kasaba nga owagira gavumenti eri mu buyinza. Nze mpagira gavumenti eri mu buyinza, tolina ky'oŋŋamba. Kati olina ky'otugamba naawe. Nze mpagira Museveni. Drone eyo. Kubanga alina sauce. Ate nekisinga onnyiiza. Gwe yakomawo. Ezaali ngolole. Kirabika alina we baatuuse ne bazimugyamu n'azizingazinga bw'alina. Baali bamukuba bambi. Mbadde nsobola oyimuka. Nandiyimuse ne mbatambuliramu nga Nyanzi bwe yali atambula. Munnammwe ali mu nnaku mwe museka. Ate naffe tuli mu nnaku. Nina kye saategedde. Wamma basebo ne bannyabo. Nasooka olabe. Nze nange ndi side eno. Toli. Ah, ssebo towagala. Tosobola seka nga wakae mundu omukulu yeewamba. Gwe ng'obwedde oseka. Mpulidde kipya. Kati wulira kati kagamba ekintu kimu. Kye saategedde. Waliwo omukulu webadde vidiyo etandise ng'alaga we yajjidde ewaka ye. Ate bamuwadde haga ennaku ne yeeyongera. Ate obulumi nga famire ye ebadde ekumiisinga walaba muwala we. Lwaki yazze n'obulumi? Obulumi bwajjidde waka. Kati basebo ne bannyabo. Amagye ne sister poliisi okusinziira ku poliisi ne sister agencies zaazo ne salako ekitebe kya NUP okumala essaawa 24 nga balina bye beekebejja era ne babaako bye batwala. However, NUP yavuddeyo ne tulaga nti no kompyuta ze baatwala zaabalaze bye baazitwala Mbuya, Kuseemwayi, Magere. Ne bannange. Kaakati awo embeera weeri. Ebintu ebyatwalibwa ebimu mwalimu mbu emijoozi, ebikopo, amasaati bye basaba ku kitebe kya NUP ne kompyuta. Poliisi byawamba biri wa? Birabika biri wa Nyanzi. Kati otugamba otya nno poliisi yatwala ekikopo? Get serious. Onaavaawo ng'otugamba n'omupiira bwe basangayo bwali bw'abamagye. Gali mpitawa. Kati bwali bwani? Bwe bwamagye abamagye babusudde mube babwadde obwaffe kiisi biki biki bwandiba nedda bwandibaga bwoyo omwana akola mweri edduuka bwabadde bwakalagi boyo omwana akola mu dduuka. Omwana omukozi wa NUP yegadangira mu ofiisi. Bamusaze mu dduuka mu ofiisi. Nedda si mu ofiisi ya mukulu. Mu dduuka eritunda ebintu bya NUP. Kati lwaki ogamba mbu edduuka eritunda ebintu teba ofiisi etunda bintu eba dduuka. Kati gwa tubuzabuza naawe. Oba bwabadde nga bukozi nga edduuka oli yategeera ekintu. Bukozeeko. Bwabadde bukozeeko. Ono yalina soosi. Tomanyiira ggwe. Bwabadde bukozeeko oba nga bupya. Obukozeeko n'obupya bwonna nga bagende bajjemu tulabe nnyini enkwanso naawe. Nedda. Oba edduuka lyabadde. Batwale Siemens. Ate kati twagala kukola ne brand yagali mpita wanga ya NUP. Oba bwadde bwa brand ya NUP. Nabo babutundawo. Simanya nti ono yalina soosi. Kale n'obupiira bwaki ku kitebe. Ennaku zino abalina soosi abayeekera beerya. Balina zaala abanaakuuma abanaabeezawo omugigi gw'abayeekera. Naye mmwe kyo eri serious mwe mugitwala kubeera bya gundi. Naffe tuli serious. Amagye gaawamba ekitebe ky'abasajja. Ne gatwala kompyuta ne gatwala buli kintu. But kasita ekirungi balina ssente gye ziva baddemu basabe endala bagule empya. Zivaawo. Abroad. Baani abaziba? Naye saagala mwenna mwefuule bayungo. Temulabako ka vidiyo k'omuzungu eyagamba nti baweereza ssente wano ez'aba NUP. Zaali za bisiyaga. Ne ba NUP babawa ssebo. Gwe genda okola research buli musibe ali mu kkomera nga wa NUP afuna ssente ezimuweebwa buli mwezi. Babimanyiiko bonna. Omuzungu eri bwe bansiba nga mbadde ku bya NUP. Kiri bwe kiti. Kiri nti buli eyasibibwa ng'ali ku nsonga za NUP afuna refund. Era kagundi ako gye kali ku tweet. Tetumanyi but ye yagamba buli muntu ali mu kkomera afuna refund. Gye kali ku Twitter. Bantwale. Kati sente yange ngifuna ntya? Yo kwogera akwogera. Bameka be mwali mulabye ye abavaayo ne bagamba mbu nafunye ku ssente? Omuzungu si yasasula. Ah, ate mulina omukulembeze, ate omuzungu aziwa. Kwogera kwa akawunti yaani? Ekibiina. Oludde ekibiina kiba kirina akawunti yakyo. Kati bazituukira. Era kwe ziba zirina. Otegeeza Bobi Young alina ssente mpitirivu kati? Ah, talina, omusajja awo ali awo lunkupe, tamanyi naye gye ziyita. Ate simanyi nti NUP efuna ssente. Genda ku Twitter okebere gyekali. Gavumenti ekimanyiiko. Newekimanyako egenda kukola ki? Ebate, Ekibagamba. ebate aba NUP ebaavuwaze. Teri gavumenti wano eyinza sobola ya Museveni nti tetulina opposition. Abasigadde muli mu drama. Gavumenti ate bwabula bebeera ekimanyi nti abaana bano bafuna ssente okuva ebweru, ate omukulu n'azeesigaliza. Lwaki bano abaana tebabata, omukulu ne batamuwa ssente n'afa obwavu? Ate kati gwe nawe oli mulalu. Ffe muzeeyi yasalawo afuge abe n'amagezi. Weoba nga bazze tekitegeeza naye afunako omusolo. Tegeeza NUP yeekobanye ne NRM basibe abantu. Otomako kigambo kunsibya. Ekitegeeza NUP tabi lya URA. Tabi lya URA. Si bigambo bya Yasane. Nedda, gavumenti efunako. Nze n'emikozakoza. Bagambe kiri bwe kiti. Buli muntu asindika ssente okuva ebweru. Gavumenti efuna n'ebasiza NUP. Gavumenti efunako omusolo, buuza Kadaama. Tegeeza gavumenti ekola nnyo abaana bano babasibe basindike ennyingi efune omusolo mungi. Kigambo kyekugamba kii kino. Eh? Buli muntu bw'oba osindika ssente nga ziva bweru, gavumenti efunako omusolo. Okitegeera? So awo ye eba ekola, tebigikwatako oba zizze zitya oba zisa, ye eba ekola. Naye kati gavumenti yaffe tugamba njavu ekkubo ffenna batusibe eggwanga. Nga ziyita Musewanyana. Wuyo agambye ziyita Musewanyana. Abakulu abaliwo mu kibiina nga kitandika balina obba nga bakimanyi. Lwakuba tebasobola vaayo kwogera mazima eri baana, naye nga balina obba nga bakimanyi. Yes. Kati era ogamba nti omukulu wa NRM muzeeyi tasobola kujja abagambye bannange ekibiina kyo kiri bwekiti bwekiti, but ye aba amanyi ebintu bikoze, yatandikawo ekintu. Kati ye muzeeyi Bobi mu musiri wa yeeka batemera ekkubo lya ssente bwe liri mu mwasamira ne w'abanza. Kati kompyuta z'omusajja bagenda zikomyawo oba nazo bazeewambidde? Tuli bayaaye. Batune kompyuta. Mbu. Badduka ki? Bazitunzeewa. Kompyuta ekibiina zibadde kikozesa n'okusomesa abaana e Kamwokya. Bakozesa oba bakozeemu dda muzeeyi akafaananyi. Yabadde mu ofiisi. Anti era nnyingi. Nez'e Kamwokya zibadde basomeseza abaana ebyobufuzi. Ebadde esomesa n'ebyobufuzi. Balina essomero NUP Leadership. Okusomesa abaana ebyobufuzi kye bayita political science baagijjawo. Kati yo NUP n'egikomyawo. Nga gavumenti. Nedda, katutegeere bwe tuti. Balina essomero. E Kamwokya. Tewali abanga baliggulawo. Mbadde sina mbanyi nnyo kavule. Baliggulawo. Balitera NUP School of Leadership. School of Leadership. Ani, kati ba lecturer be bani? Lubongoya. Kuba Lubongoya okimanyi yali yani? Yasomesaako ne Bobi Wine amateeka. Kati yekka yasomesa. Waliyo n'abalala. Kati bagenze ne bali nayo ne bajjayo gundi. Ne bajjayo kompyuta. Baleesomera ku kompyuta. Zokka. Ebitabo bya babadde nabyo. Somero nga kuli badde likola ssente. Babadde ne computer laboratory. Kati kompyuta nga bazitrackinga. Kati tracker ye yabalaze eri no bwe bazijjaawo, baziteekako ku CMI, embuya n'ekibuli. Tonnabiraba. Gwe essomero lya tracker nga bw'onaaba n'essimu yo n'ogitrackinga. Kompyuta zaalimu ki ezo? Tracker. Anti nga zirimu byamakye bye mutrackinga. Anti kati essimu yo teri mu tracker. Nze yange erimu era bw'ogifa Eyange yange. Baagala otusiriwalirako. Balinga ng'oleda bali bakimanyi nti gavumenti ye jozi ki. Anti era ekyo ky'oba okimanyi kuba omuyekera Mulina obukakafu nti yazikimye. Gavumenti. Abajasi baaki? Eyinza oba Ministry of Education kozesa mu mateeka makyamu. Ministry of Essomero liri Education. registered under UBTEB. Erina amagye. Essomero liri registered under UBTEB. Ekitegeeza era eba gavumenti. Ministry of Education ya gavumenti. Ah, ah. Yani. Osolokera ku makyalo gamba mbu state council bakutte abantu awo ne gavumenti. State council erina authority yaayo, bakwatirawo ne bakusibirawo. UNEB terina eyaayo. UNEB Ministry of Education. Namba eyo. Era teri under ya gavumenti. Anti biri under naye nabo balina authority. Lindako kyembuuza kuba ngambye kipya. Essomero lyaffe Essomero liri wali. libadde registered under UBT. Babadde bakola n'ebigezo. Ebigezo mbadde baatikkirayoko ku baana. Baatikkira abaana. Bannange lwaki tubonabona n'amasomero geno nga twaggulawo dda essomero? Wallahi mbadde sirina kye mmanyi. Abaana babatikkira. Era ndowooza gawuni za red. Eba red ne white. Ofuluma ne bakuwerawo omulimu. Egwe kipya wallahi mbadde sikimanyi. Electoral Commission wagiraba nga eyambadde bulungi. Mulina Electoral Commission? Balina sinze ate nze ndi Manya tulina. Roba lwaki njejjamu nnyo? Nedda nti mundeka. Sirina kibiina. Mundeka aleka mwana. Electoral Commission wagiraba nga enyumye. Mulina Electoral Commission? Ate abakuliramu okuwa Lubongo gundi nalukoola kaadi. Mukwano eyo Electoral Commission ya NUP. Nedda bagamba be batunula mu You're dreaming, that is the Electoral Commission. Abaali bambadde obulungi gawuni nga ziriko gundi. Eyo Electoral Commission ya NUP. Kati tulina Electoral Commission Ne ate bakwatayo abantu basatu ate. Tulina Electoral Commission kati ate lwaki tetulangira bulangirizi naawe? Nti Nalukoola awangudde. Ate balonda, Nsa bitangako biro, balonda. ate kulonda kina tulina Electoral Commission yaffe naawe. N'enyalemu erina eyaayo. Kati zijja tuula wamu zirangirire awamu. Eyaffe ya kibuli. Buje mumpagire. Gwe wenna ali oyagala ebintu by'ewaka, akapeti, mifaliso, bitanda, masuuka, bed cover, SK Beddings and Carpet Masters tusangibwa ku Total Business Center wamu ne ku Jesco. Yogera mpola, basangibwa wa? Ku SK Beddings tusangibwa ku Total Business Center. Total. Total. Mulina duvet za red. Kale banyiiga mangu. Total Business Center. Esangibwa wa Total? Kiri awo opposite Jesco, opposite Ham, ne ku Jesco tulinako edduuka lya carpet ne curtain. So gwe wenna ali nga weetaaze ku bintu onoonyaako. Tulinawo ne ushering team, Nulushi. Bane temutuyisaako emirimu. Oli eyo olina meeting za, ffe tukola buli kimu. Olina meeting otuza abantu 100, meeting za mbaga. Ffe tusobola okujja ne twashalinga. Tetukola ku mikolo gyokka. Tulina byajeti ebinene mu sharia. Si bakwana. Bonna be tukozesa bafumbo. Okujjako CEO. Toleeta bafumbo. Okujjako CEO. Naye gwe okola gwe abagaga bamanyiira. Akola kampuni kakozesa agamba njagala bafumbo bokka. Kyokka nga ye muwuulu. Ate wanaafuna obwebale ne Wamma kanyongere ku byayogedde. Tukola ku mikolo egy'abasiraamu n'abatali basiraamu. Ba ushers tulina abasiraamu n'abatali basiraamu. So, gwe buli oba n'omukolo gwo gwonna naye guba si mukolo. Singa kakutanda. Kalume. Singa kakutanda. Abatali basiraamu nga wabapangisizza nga kyusa alina omukolo. Kisoboka mukwano. Tolowooza nti nina abaana babiri bataano. Angamba nga saba bali bonna babatutte. Kisina kubira the right moment. Mukwano guba gunnemye. Ewakyusi temukola. Awakyusi sikola. Naye kati wakubira nga we bali bali. Sente Bagenda. ozikwata. Yes. Ezi teziri aramu, Mungu yalina kulanga. Yes. Okwata sente z'omutemi Nze nange wakyusi Nzikwatako, ntuula. ziri sente. Kabi, nze nange ntuulawo. Gwani. Oyo musiraamu. Nze nange ntuulawo, kyusi kyali wange. Obuzibu obeera nnyo n'oli ataagirya, kati mba mmanyi mulya mwenna. Lindako. Bw'oba otambula ne jambi yange oli mutemu, mba mutemu. Kati bwe mugendayo n'ensanga nze nga mulya, naye nga gw'otudde butuuzi awo. Akawoowo oba olidde, akawoowo kakugendamu. Ndowooza buli ali wanakkuse lwakuba tuva kulya. Eno nkoko ola. Anti ndowooza buli omu akkuse. Mundeke nkole akalango. Bakuba akalango ka Nulusi. Wamma, musobola oleeta emirimu gyammwe Mukola gyonna. ku graduation parties. Buli wamu Tugenda tukolawo. kutikkira. Anyway, jjukira engeri gye tuli nti tuli masomero, NUP enaatera okufulumya abapya. Era mutuyita nti tujje ne tubakolera. Tulina uniform bwa red mu bitibwa ebingi. Mutuyita ne tubakolera. Sente onjagaza ki ndeka nkole. Tubayita ne tubakolera. Era biki ng'ebyuma baabitutte. Bakkiriza okutwala ebyuma ng'olwadde waliwo abamaliriza. Oba bagudde oba bayise bonna babatike. So wamma muve ku bantu. Tusobola okukola ku mikolo gyammwe gyonna. Ffe tuliwo kubasaavinga. Yes, gwe contactinga contacts buli mukolo wetuli. Kufiirwa nyimbe oyagala omanyoko evubuka yabimanyiira era kigitokotezeza wano. Wetuli. Ggwanga lyabwe. Kimu netujja netukukolera. Oyagala kyawa, oyagala kyawa mukyala omukolera kasiki babaawo nolosi Miitingi. Bwebali. Wetuli. Byonna beerawo. Bano betwagala, bantu baffe tebagala basituke emmere, twagala ebasange webali. Wetuli. Naffe tufumba ku mikolo. Mwegatte. Eve chicken tufumba ne ku mikolo. Ah, aha. Eh. Era naawe alina omukolo nga bakufumbira akamere akalungi akali talatibu. Eh. Eve chicken. Okitegedde? Nolusi batambuze enkoko owulire. Badde nkyabigattagattamu bwe tugagatta heaven nulushi chicken. Ng'olaba kijja. Osobola gatta mulwadde wa nsimbu na wa kifuba. Okay, basebo ne bannyabo. Atubale tukisaba luki. Tukyayogera. Tugenda genda kusuna beeni. Sawa tukyali kugundi ku ssomero ubiteebu. Nuku mugiveeko. Weva ku kibiina kyange. Tuli ku ssomero. Kati ng'ogisekerera. Naye baba- Lindako, lindako. Ali ku kamera yani? Agiramu. Agiramu. Eh? Adamu, lwaki olaba Adamu tolabangako omuntu aseka nga bali mukuziika? Kati nti okuseka kitegeeza ki? Nga banno babakutte, Gadafi ali munda. Nedda, Ah, namwogeddeko ye nemuleka Akirewo nemumala. Ali munda. Akirewo tali munda. Bamugjeyo. Akirewo wange bamukutte. Bodyguard wa Bobi. Kivumbi. Eh, You're in which world? Tebaddamu mukwata yakava. Ate ono agambye bafuna ssente. Saagala Aziyita wa Sewali. bya kisiru, tuka tuli mu nsonga ziri serious. Bazzamu ne bamukwata bambi, era bamupostinze mu bantu bebasaba babate. Bana abalala basooke babeereyo. Bobi Yanga naye bamute. Bobi Yanga bamute. Akira we yakavaayo. Bambi Akirewo ate ali hambo. Akirewo ngasembayo mulaba ku mukolo gwa King Saha ku show ye. Akirewo kyaliwa. Bambi ali hambo. Tubeera nno wamu. Eh, Kikuba kye kimu kye tukwata. Ate ebikonde. Kooki oyo, kooki wange ssebo. Bambi Akirewo Yakafa omusajja. Ate Akirewo mukwano gwange nange. Ali hambo bambi, ekisinga mumanya. Ambo nga tonnamutangula. Gwe ekisinga okutewesa ebyo ebintu, olaba abakola obuvuyo tebabakwata. Musajja wattu ayinza noba yabadde alina waayimiridde just. Ne bamutima. Anti bamanya. Kati kagambe ekintu kimu, waliwo baasi eyatwala abantu abalamu eruzira nga ba nga oli omusirikale ow'ebutabika bano abavuga abasibe yagenda emulago ne bamuwa abalalu bwe bakwata baneeno ne babateeka mu baasi. Aba atuuka ewandegeya mu kugiraja, kumbe baasi teyakoze ki mujjaamu awo, kumbe baasi teyakoze, teyagisibye butayimbwa, ne bavaamu bonna ne badduka. Nguddemu okukwata nabakwatiramu abalamu. Kyeyakola, yayimirira awo wano ku Kampala Road n'ayimba Luzira 5 5, Luzira 5 5, ne bagiyingira nga bangi, n'agirookinga n'agisiba n'avuga baasi. Jjukira neeno gye batula abeerayo butayimbwa, avuga baasi, avuga baasi, buli omu atuuka wali nkomaawo nga ye avuga buvuzi, avuga buvuzi. Ne buli omu ng'aleekaana, "Oh, oli musiru, opisizaawo biki biki biki." N'akuba essimu, "Bano bendeeta bakambwe nnyo, mugulewo geeti nyingire buyingizi." Bwe yatuusa geeti n'atuuka eri nti bonna balalu bano eno bazibu nnyo, mubakwate. Kati jjukira eri bw'otuukayo bakuba mpiso. Kati bakubanga balamu, kumbe buli akupisizza nga awo no mulalu nnyo. Pi! Abamukuba empiso nga dda wali. "Ah, bannange, nze ndi mulamu, laba nva mu katale." Pi! Nga bamukuba empiso nga dda wali. Kati mwalimu eyali asirise bw'ati, muzeeyi mukulukulu atudde bw'ati. Anti abasirikale olwabula ye nga asirise bagamba, "Ate oyo kasita asituka awo kyagenda otukola." Baleeta abasirikale nga 10, bakwata omulundi gumu. Kati yakireewo oyo omusirise kasaayogera. Nange nali ngenzeeko eyo Butabika, eyo nali ndaba engenza olulambula, mukisa ne gunkwata bubi n'omukulembeze yali yali azze laba renovation, ekizimbe ekipya kye baali bakoze eki. Mukulembeze eki? Omukulembeze w'eggwanga. Ekizimbe ekipya kye baali bakoze eki, bazimbye nga ze kiggulawo. Kati bapanga, omanyi omukulembeze wajja mwenna muyimirira ki we babalabira. Kati omulala omu n'abuuza, "Oyo ani?" Kumbe mukulu akoze eki, amuwulidde nanga lino. Amugamba ojja kukakana nange najja nze Obama. Bwe tuba tutambulira awo twerimbe bwerimbi. Ate yange ebadde ya serious ate kati Ah, nange bya serious. Eyo emboozi togiwuliranga nako. Togiwuliranga. Era kye kimu. Tuveeyo eyo kale. Eh, tuveeyo kale. Kaakati. Omuntu alaba mmotoka ya prison mbu bitaano bitaano luzira. Tugende abantu bagala manya enambwa ayina ettuna bbeeyi. Totubulira nnyo jinda otufula kisiru. Kati bugamba ki bwa Bobi Wine kuba ali mu shock. Eh? Ali mu shock Bobi Wine. Eyaki? Abantu be engeri gyabakwatamu abasirikale engeri gye bamuwambamu bamutiisatiisiza naye. Omukulembeze waabwe akimanyi. Alina kubeera strong. Tebakutte ebituufu tebabasaba free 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 naye bakutte ebifu. Bani bakwata ebituufu ne bagaana obbasaba kiri. Wuuyo. Akireewo. Akireewo naye buli omu ndowooza bamumanyiira ye bwamukomera. Kansinzire wano bannange mpiseewo guno omulanga. Tetugenda bbanga gwa kasuku. Omusajja mutuufu. Osaba Besigye n'Ennyanzi omuleete bakwasizza. Naye kano bano katubasabe. Wamma. Kanzije awo. Lindako nsabire abantu bange. Free Akireewo, free General Gaddafi, never naye General. Free Akireewo, free Gaddafi. Bannange, Gaddafi nawe jatukozesa ensobi. Naye ate Gaddafi naye mumusabire omuto. Ekyo ensonga eziyinza obba ezamusubiza si za Nup. Kulumba musajja mu luggya lwe. Out of boundaries. Sajja wange General. Kati ate olaba bwe bamukwata mweyembera nga si bye. Bajala muteeka. Ate muyita General. Ate General. Ng'ate CDF badde bakamukwata. We, gavumenti yonna kati. Ate CDF bamutadde. Kati gavumenti terina General n'omu. General bamu. Walinayo General Sauda Madada. Oyo lanka yagiyewa bwewire ekkopolo. Kale. Nene Madada alina lwayogeramu ebyekisiru n'asukka n'akola ebikolwa ebyekisiru. Omwana yali ayagala kutta maama we. Ani? Muhoozi. Ate ku Twitter yagambye senga si taata we senga yatta Winnie Byanyima. Sinnakalaba. Kati ku Twitter mutambo. Olinnya etokota. Tuveeyo eyo. Weetuli. Nze njogera ku Twitter. Weetuli. Ku Twitter mulabe munteesezeeko ne Shira. Katulabe nze bansibe mujja Kali wano eno mu gurupu y'amawulire we nakalabye. Bagamba omwana yali ayagala kukola ki? Yekko kaliwa nga sikalaba, manyi bigundi nnyingi nnyo. Zina mwe mupostinga nnyo. Naatera okukalaba wano eno bwekabadde. Saagala obeere mutiitiizi bw'otyo sana. Naatera okukalaba. Naatera okukalaba. Oyinza okyogerako nga tuva mu kamera nga mbabuulira ensonga entuufu. Okalabye? Kale. Kiralu, kyokka katuuse ate n'ovaawo. Soma bulungi. Yawandiise agamba nze nakasomye mwejawulo. Yabadde asiima maama we. Maama we, ah. Amugamba amaze ebbanga, amaze just ebbanga ddene mu magye. Ng'oggyeeko ako. Akaabadde ku Winnie Byanyima. Saakalabye. Akabaddeko yamuzizza mu lipulaayi. Kaakano waliwo kano eno. It is only my dad delaying me. I would have slaughtered Winnie a long time ago. Kwawo n'addamu atya? Owaaye mukulu, oyagala kutta maama wo? After camera, ngenda babuulira. Ekintu kino mukigende okukola. Ddamu osome. It's only my dad delaying me. Nassau full stop. I would have slaughtered Winnie a long time ago. Gwalitaddewo weriri. Bannange mujja linnya etokota mbabuulira. Tweet nga bwe liri. Ojagendera mu buule, buule batandise omugamba nti no, londa ekkala gy'anaayambala eri. Kati gwe Winnie ki gw'oyagala? Ba Winnie bangi bannange. Gwe Winnie ki gw'oyagala? Oyewuba Kyagaanye obudde buno. Yeewuba nnyo ku NUP. Mbadde simulabangako nze simulabangako ku NUP. Omanyi kye yakoze, Obeerawa? speech gye yawadde. Mu speech yagambye maama wa Maama wa Museveni, Bawini Kiiza baamubalabirira emyaka egi n'ekintu ng'ali waabwe, baali bamusudde ku kkubo abayeekera. Ai, kozi Museveni yali omuyeekera aba gavumenti kale. Eyaliko, eh? Yaliko nga Museveni ali mu nsiko. Baliko, Akaliteekako biri ku record. Kiiza yabyogedde ne boogera ku page yayo gyebiri. Anti kati njagala kuddamu. N'agamba maama we ne bakola ki, ne bamulonda. Maama wani? Maama wa Museveni ne bamulabirira ng'abantu baali bamukubyekubye nga bamusambisambye nga naatera okufa, ne bamulabirira okumala emyaka 2 n'ekintu. Museveni bwe yawangula olutalo, Gen Saleh n'agenda n'amuggyayo n'abeebaza n'okubeebaza, naye mpaka nakati muzeeyi tagendangayo beebaza, ate nti si kyekyandibadde. Ensonga. Ekimuluma obudde buno okulaba nti nno ye bamulabirira maama we, ate ye mwami we n'amukola bw'ati, ali kulifaalinga ku Besigye. Tulifaalinga bana ezo ensonga. Omwana gwanoze gwamuzaala. Banna, waliwo omuntu aba n'omutima oguyamba, naffe temugenda tukaka tubeera mutima guyamba. Gweoba wayamba yamba, nze sigulina, nja kulaga ebina. Tukole bwe tutudde kati. Omutwalo olina omutima ogunsirikira omutwalo gwenokyogera nkuwa 5. Nedda, katukize ebbali ensonga lwaki buli muntu singa abadde oyo omusajja ng'ali mu health ennungi tebandikanye nnyo bintu mumute mumute, naye ensonga emutusabisa nti agenda vaayo afuuke nga Segirinya, aveeyo ave mutandike obuweza bi rest in peace, mutandike obuweza. Yagaanye okulya. Yagaanye okulya. Wawulidde Erias kyeyagambye? Yabagambye ensonga lwaki agaana olya, alina obuzibu mu bulago. Tasobola kumira, bamugotte. Eh. Kati oyagala bamute bamute. Omusajja manyi omuntu bambi, eh? Kituufu kise mwagala bakutangaza mwane bamugottere. Ate abasirikale bangi ate bamulemedde. Kati abasirikale abangi abo bafuneyo omu amugottera emmere, ate bagala mugottera bamute. Anyway. Bana, ebintu tetumanyi, tetumanyi kituufu kyeyakola. Kyekituufu, naffe tetumanyi. Lwaki olaba Kacumbali nga bamutadde wali bamukuba amasasi, ogamba oyo munnange nyo tasobola tokitongiriranga muntu. Gundi. Bamusanga n'emmundu. Gundi yatugambye ate yali ayagala kukuba nnyonyi ya mukulu. Ate tukyali tukoyera. Siibule mweraba. Ate oyo ye ate bweraba wadde ogambye gundi. Nambwayo. Mulabe vidiyo eddako. Soko. Mugamba.